Wabaddewo okuwanyisiganya ebigambo wakati wa poliisi n'abakungubazi ekikaaya Bulenga. Poliisi bw'ezze okubaggyako omulambo gwa Sam Mawejje eyeesudde mu mugga nafiiramu okugenda okugukebera. Abatuuze bagamba nti baayise poliisi eggulo ne yeerema bokwe kusalawo okugweggirayo basobole okukola ku by'okuziika. Maze mutuuse wakati mukozeeko buli kimu ekyetaagisa yo lwevaayo katono tumala gikolerera. Omulimo gwayo mulimo ki? Batugamba nti bakuuma abantu na bintu byabwe kati olwo baba amukuumye. Poliisi zombi eye Bulenga n'eye Busega kwonna kwalipootingiddwa eggulo naye tukedde ku makya omuntu alabise ssaawa ssatu nga tewali wadde omusirikale alaga nti waali. Lwaki ezze essaawa zino omuntu yasuze mazzi ne babakubira amasumba? Bwe twogeddeko ne maama w'omugenzi atubuulidde nti embeera mutabani we gye yasanga ekkata teyali nnungi so nga yali alese omulimu gwe wano. Naye omulimu gwe yagenderera si gwe yafuna. Kaakati ng'abeera nti teyaterera mutima. Mukyala wa Mawejje y'amawulire g'okufa kwa bagamu ku byewala n'azirika okukakkana ng'addusiddwa mu ddwaliro eri Akawungeezi e Bulenga. Yazza fentinze ng'ali unconscious nga tategeera nga mutudde ne tumuteekako ku mazzi ne tumuva ku ddagala. Omugenzi alese abaana bana nga kati maama we mweraliikirivu ku ngeri gy'agenda okubalabiriramu. Tyabaana ze ngenda kubakola atya abaana bali bana? Abantu bangi abavudde kuno okunoonya emirimu mawanga ag'ebunaayira wabula ng'emirundi egimu tebafuna kye baba bagenderedde.